Embeera ebadde ya bunkenke ku ssomero lya Blessed Sacrament Kimaanya Secondary School, Poliisi bweyungudde basajja baayo abawanvu n'abampi nga babagalidde ebyokulwanyisa ne bazingako essomero lino okutaasa embeera ebadde etandise okugaga. Embeera okwonooneka evudde ku bayizi abadde bekalakaasa era kitegerekese nti abayizi baatandika mu kiro ekyakeesa olwa Sande ng'entabwe eva ku masanyalaze agavaako ate ab'essomero ne bata ku majenereeta kyokka ng'abayizi bali mu bigezo. Embeera eno yaleetedde n'abayizi okuteekera ekisulo omuliro wabula poliisi etaakiriza omuliro yazze bukubirira okutaakiriza embeera. Oluvannyuma poliisi yeevumbye akafubo n'akulya essomero lino mu kaseera mpaawe kaaga omubaka wa Pulezidenti mu kibuga Masaka Ronald Katende azze n'alagira abayizi okwamuka essomero era ababadde beesigiriza poliisi ebasindiikiriza wabweru. Abazadde betwogeddeko nabo balaze obwennyamivu olw'engeri ensonga zino gye zikwatiddwamu abayizi ne batuuka n'okubata ng'obudde bugenze. Kuta mwana wa muntu eyamuzaala ku ssaawa eno era akuwawabira era Museveni ng'akyadiringa ne bano abasomesa asooka diringa ne bano kuba kati abaana bonna bano okujjako nga be baagamba nti abalina embuto bye bagenda okuddamu basoma kati omwana atuuka ati ekampala essaawa ssaawa 12 tomuwadde entambula tolina ky'omuwadde kati bano abatutuddemu eddiini baalisoose ne bayitafe abazadde ne tuteesa ne tulaba bwe tuba tukola naye tebaatuyise bo basazeewo abaana babagobye essaawa 12 kati abaana bagende ludda wakuliko abaana abawala abaagewa kati bo bakole batya abaana babano kati nze nabakulidde na mivumba jjo basobole okubeeramu wano ku ssomero olwaki ate kakati babawa yunifoomu kazo zonna zonna tibabawanga. Avunaanyizibwa ku by'amasomero mu ssaza lya Masaka Reverend Michael Kamulegeya ayongedde n'atangaaza ku bibaddewo. Amustrike eno twebaza Katonda nti tewali bintu byonooneddwa era tewali mwana n'omu abatafunye kisago oba injale kubanga bagezezzaako okwagala okwokya ekimu ku bisulo naye ne bazikiza mangu omuliro. Joan Navas ne Yusuf Muuluzi, BBSKATI Faina, Ageesigika. Nedda oba kusibwa nsibwe. Bamala bampa ganga. Bamala bampa ganga. Bamala bampa ganga.